Tategeerekeka. Yeno nno ewali omwagalwa wange. Wangi. Steve. Diana. Tebaliyo. Kubanga single room omuntu abeera awo mudiro akuwulira n'avaayo n'aggulawo mangu. Obwe buzibu singa omaze mukubira simu nga tetunnajja. Ate simu yako teriiko. Ddamu okonkoneko olabe. Singa yavuddeyo ddala babeera awo balina akatebe kamu n'akatanda kali awo mudiiro. Muula tebaliiyo. Singa baafulumye dda. Naye gwe eno bulijjo gy'okulubbuka n'ojja mwakana akayumba akafaanana bwe kati. Bakulaba batya mu butuufu ng'ojja otambula osiyaguka mpaka mukana akayumba. So lwaki tomufunirayo okwo ku nnyumba etegeerekeka? Ennyumba nandyagadde ogifuna Judith naye gaayi tannatuuka ku kilasi gye mwagala kubeera. Anti omuntu yenna gw'omufuula ky'oyagala abeere kitegeeza omukwata mpola. Judith n'engoye gaayi nzimugulira naye ze mmugulira sizimulabangamu ng'azambadde. Tazambala. Naye nze Patricia nkwewuunya kuba mu butuufu tosobola kuŋŋamba nti ako akasajja ke weesibyeko kuva mu ssomero. Omuvubuka yoyo gwe njagala Judith kuva mu buto kuva ku ssomero nga yo gaayi gwe nfiirako. Laavu yenkozesa ebyo njagala akavubuka simanyi na kumanya oba kandoga. Eyo si laavu naawe okwo kwesiriwaza. Si kati oyagala nkole ntya si kwesiriwaza Judith. Naye gwe tolaba ng'oswala. Kalina amaviiri gonna gakoma eri katambula nga kayaaye kalinga kalalu toswalako. Kati osobola mwanjula mu bakadde bo ddala. Bikyannemye n'okunnema. Nsimanyi na kye ngenda kukola sikulimba. Ndowooza olaba. Kyokka ekisinga okunsesa mwana gwe kankunyumize. Twajja ewammwe wali toliiyo. Ewa ddadi wo. Nga nze mugamba nti taata mulwadde ajje mu ddwaliro amulabeko. Lero wankubira nti nagenze ewa ddadi wo. Munnange twagenda nako. Naye ekyasinga okunsesa taata wo yabuuza oyo omuyita otya ne mugamba driver wange. Twafuluma wabweru omuvubuka yayomba. Ndowooza okirabye nti naawe wennyini oswala omwanjulayo nti boyfriend wange. Nswala era swala namulaga beewaffe. Nswala nnyo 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 naye simanyi. Ate buli lugoye lwe mugulya talwambala. Ku ssomero era gwe wakateekangamu ssente. Still na kati era gwe okateekamu ssente gwe tokoowa. Ensi ensi si nyangu. Ensi naye weebale kulongoosa. Neighbor gyebaleko. Mukulikeeyo tukolerera. Bannaye. Tuvuddeyo naye tukooye. Omulimu tegubadde mwangu. Era kati mmwe baluyongoyongo musobola ki? Mwenna muli magumba meerero ate mukkuta. Buli mulimu mmwe temugusobola gubakooyezza ye mulya mmwe ne mukkuta. Nga muggwawo lwa buwoomi. Mulina kye muyinza okukola mmwe ne mugamba mbu temukooye mmwe omwenge gwamumalayo dda. Ye mukozeeyo kimu nga mutukula bulala. Tubadde ku mazzi olumaze okukola ne tunaaba kati ekitweta nga tugubye kiki? Singa nno omulimu ogwo mugutwalira ddala mu maaso. Kuba kino ekyalo kyaffe wabeerawo ebifo ebikyafu biyitirivu. Singa buli lunaku olukya mugamba ka tugende tulongoose ekindi tugende tulongoose ekindi. Mutuyambe mutugogolereko mutuwonye endwadde. Sinakindi bino ebimotoka bya kasasiro ebiyita mubyerippeko mugende mukulaakulanye omulimu ogwo ogw'okutugogolera. Buli lunaku olukedde nga mulina we mugenda ne mutugogolera. Nedda maama guli mulimu gwa bulungi bwa nsi ate buli omu obwedda akwebuuza agamba maama Nakasolya aliwa ssebo gwe wasigadde eno eri abantu bali ku bulungi bwa nsi ate oluzzi okimanyi ffenna lutuyamba. Nga mubagamba sikyabeera ku kyalo kyabwe nze ndi ku kyalo kyange nakola ekyalo ekyange amatendo saagala mpeera wano mateeka. Kino ekibangirizi kyange neekolera ekyalo ekyange neesobola buli kimu nkisobola okukyekolera. Ate nga gw'oli wano buli omu obwedda akuyitako agenda bugenzi ku luzzi naye nno oswadde. Obwedda balaba kirala sinze. Nkale. Naye ate era omwana wo yasinga okimayo amazzi n'okuliirayo ebikajjo. Omwana owange. Bwe bituuka ku w'omwana temumuddamu namwogerako. Tusanze wali entuumu y'ebikajjo ali ennyingo ku nnyingo bw'asuula mu luzzi bw'asuula wonna wonna awo. Tumenyeko okulongoosa. Abeera eyo nga yeepena ne banne. Muwala wo. Ebikuta by'ebikajjo bibaddeko erinnya nti Nakasolya ye yabirya. Era bamulaba nga ng'akimayo gamba. Muve ku mwana wange nze sinze nabagaana ozaala sinze nabagamba obugumba. Simanyi lwaki temuzaala. Ku ky'omwana mumunviireko. Bwe baagala avu bwetyo bwe walula kitegeeza nze sigibeerangamu. Era totawaana kuba banaye gaaya annumya omutwe buli kimu nno nkimuwa. Ne muganda we nga kwentadde bonna mbalabirira. Ne muganda we ali wano? Naye mbu abeera wano. Wabula olina ennaku tonnaba na kuzaala otandise kulabirira baabanno weebale. Naye andaga azunga buli lwenzija no simusangawo. Ate kayisaamu amaaso tekategereka kali awo nze simutegeera oyo omuvubuka. Patricia toyinza kuŋŋamba nti ku basajja abakulwanira ojja n'owesosoga n'ojja no kati kambuzi oyingira mu kano akazigo. Nokayingira nkayingiramu. Nkasasula buli kimu nkimuwa naye sebangana n'okayingiramu. Nannimba ebisumuzo simanya byagudde simanya ate biki guminkirizaamu. Kano akazigo kolaba. Bukyokasasula tokayingirangamu. Ndowooza nakakayingiramu emirundi ng'ebiri naye nze wemba mwetaaga tanzikiriza kuyingira mu nnyumba ye. Ne kati lwaki tomwesonyiwa n'ofunayo okwo ku musajja abategeera abasajja abakulwanira. Naye simanyi nakumanya simanyi oba akasajja kandoga oba kiki mbeerawo nga ndowoozako obulamu bwange bwonna. Sikuloga gwe weesiriwaza nze nkubuulira. Kati nkole ntya? Tunuulira bwe twambadde. Tuvudde mu mmotoka tugirese eri waggulu ng'ojja osattira mpaka wano eno mutonninnyira. Ye wammenya kuba ne parking ogirabye gye twese emmotoka abayaaye bangi bayinza n'okubbako obutaala. Kati nkoze ntya mpa ku magezi. Amagezi ge nkuwaago fumbirwa. Fumbirwa kuba abasajja bangi nnyo abakwetaaga. Bw'oba akantu k'owulira ng'okyakaagala kajje wakyafu. Okateekeko eri mu bantu abategeerekeka. Mutuufu y'osobola okupaakinga emmotoka nti ngirese wali eri seefu kannyingire mu luumu etegeerekekako. Nice. Nze mpulira nga yono omuvubuka gwe osobola okuluulinga sikulimba gwe nja okulagira nti kola kino n'akikola. Nga n'ennyumba gy'opangisa agiggaana oyingiramu ogenda mulagira kkirize. Ne kiri kigayi kyange kye nakuweereza kye wagoba kikyaliyo. Naye tonnyumiza gugayi gwo gutamanyi na luzungu tegumanyi na kuwandiika linnya lyagwo. Weebale maama. Ky'ogamba abatamanyi luzungu tebaawase tebafumbirwe. Naye gwe maka ge nvaamu ogamanyi. Sisobola na bantu sitayiro bweti ate nga tamanyi na luzungu. At least kano kamanyimuko ku luzungu wadde kasiiwufu. Kaavu. Olaba waswala gamba daddy wange nti oyo bba wange oba boyfriend wange. Ogenda mmulagawo. Patricia kula oyo muvubuka muleke. Kayaaye. Bagenda kutoomera emmotoka yaffe parking ogirabye. Naye munnaye nkubuulire eno laavu nze webanga laavu bweti bwekola nti kitegeeza sigibeeranga. Ate oyagala nkole nti omukwano otuuse n'ebyo. Ajja tugende naye tubadde tugambako buyonjo. Naye kwatagana n'abantu. Wabula mwalyose ne mugenda kuba leero nkoze ssente nze. Kati mmwe mwayuuye ku ssente ze nkoze olwaleero n'enkya temusiibawo neekolere ssente nnyaabula nga nkoze omudidi leero. Omukazi abaluka bulala. Omukazi ayomba wuuyo. Naffe tumugambyeko nno si kibi. Kintu kitono nnyo. Kiki kituyamba okukola bulungi bwansi oluzzi lwa ffenna. Kantu katono nnyo naye omukazi n'alyoka abaluka. Bulungi bwansi ffenna tulina omukola. Naye engeri gy'atuvuma mulatuka n'okunvuma obugumba. Bannange. Oyo omukazi mubi alimba. Alimba alimba. Ekituvumiza tutyo kiki? Tumubuuzizzaako, tumugamba bulungi, naye n'atuuka okubaluka atyo. Naye nze okuyomba era solomeera bwe ndizaala omwana n'ayomba bw'atyo ojja kundaba. Ate nnaakazaala ntya nga kayomba? Nze maama wako ndi mukkakkamu, taata waako mwami wange mukkakkamu. Naye oyo ye alabika maama we mukambwe muyombi ne taata we ne bukojja. Bajjajja be bonna bayombi. Kati n'asalawo abalukira n'ekyalo kyonna. N'akantu akatono ennyo n'abaluka. Maama Nakasolya mukambwe simusobola n'okumutya mutya. Owulidde. Leeta ekisumuluzo nno tuggulewo tukole. Ekisumuluzo? Si gwakirina. Asazze nakyo. Nange sikirina. Naawe tewakireese. Sikirina. Tekiriimu. Sikirina. Kati kitegeeza tugende waka. Oyinza okuba wakireseka. Ate bino by'opapa. Ekibi mukyala wange opapa. Obudde bwabadde bugenzi wadde ayagala oluzi tulugogere ku musana nga n'ebyewalula bitandise okujja okunywa ku mazzi. Wabula olaba emisota mbwe gibabojja. Ate nno Abaganda babiyita byewalula. Kati tukkirire eka tunywe ne ku kyayi. Ekituufu. Twasigazzaamu n'eggolu lyaffe. N'eggolu mweriri. Ate njagala nnyo lino eggolu eririko ebinaanuuka. Eryo ly'osooka okugaza limpoomera bannange. Akasatiro Basatira.